Jakongo n'olutamba tokityandaba kitone ekyava wa Katonda. Jakongo n'olutamba tokityandaba ekyo kyava wa Katonda. Jakongo n'olutamba tokityandaba kyava wa Katonda. Jakongo n'olutamba tokityandaba ekyo kyava wa Katonda. N'abazadde tebeefe abaala bankuzi ne balumpa lwa mirembe. Koko lekaleka tumuwejjita wammasimi mwakola nnyo. Abalala babibalisa babitandise ne beekotogera ebirijja. Nzani abakonya n'ebigere okundaba okuvaalo mwawulidde twakaze tebinyega. Wabi ote banziramu awanga bagalo omwami gwe mbanyumiza abanya gasirikiddwa naye nno bambi gava mushakwe omorola nagoje naye akalonze sikoogera omwami gwe mbanyumiza yatuuka ng'afuna mukazi omukazi gwe yafuna ye muli bambi nga tamwagala anti olw'obunene ng'era bambi amuyita ddubu ng'ayina olulenzi lwe yali aganza ng'amukwanga lubuto ng'amba ono kijana we ate kibiraba ono kijana najja abifuna kyokka mwami nkwereka nkuyamba oli bubi so sente oyinawo naye lwaki okerebera. Tattoo Collections tuliwo ku lw'endabika ennungi. Ogenda mu ofiisi olina mbaga oba owujjaddemu ewaka. Tulina ebiteeteeyi ebika byonna mu sayizi zonna. Office dresses, chief pants, party dresses ne casual. Ate mu abambazi b'empale oyagala blouse, sikaati nammwe tetubeerabidde. Tulina blazers, ensawo z'abakyala ebika byonna n'engatto. Tattoo Collections tulina ebyokwebikka ng'amasuuka, duvet covers, zitawel, throw-ons n'ebirala bingi. Ate mu abakyala tulina ebyokwewunda byammwe nga earrings. Oyagala kutereeza ku mubiri gwo? Tulina supplements ez'enjawulo nga collagens, fat burners ne multivitamins mu bika eby'enjawulo. Tusangibwa Ntinda ku kizimbe ekya Ntinda Shopping Center, room number A09, emabega wa Housing Finance Bank, okuliraana Zain Forex Bureau. Okumanya ebisingawo tukubireko ku 0773 72 51 52 oba 0702 89 44 10. Oyinza n'otusindikira email zaitattoo@gmail.com oba genda ku mikutu gyaffe gya social media. Tattoo Collections. Find your style. Find your comfort. Jakongo n'olutamba tokityandaba kino kitone ekyava wa Katonda. Jakongo n'olutamba tokityandaba kitone ekyava wa Katonda. Jakongo n'olutamba tokityandaba ekyo kyava wa Katonda. Jakongo n'olutamba tokityandaba kyava wa Katonda. Jakongo n'olutamba tokityandaba ekyo kyava wa Katonda. N'abazadde tebeefe abaala bankuzi ne balumpa lwa mirembe. Koko lekaleka tumuwejjita wammasimi mwakola nnyo. Abalala babibalisa babitandise ne beekotogera ebirijja. Nzani abakonya n'ebigere okundaba okuvaalo mwawulidde ntiisonze. Nzani abakonya n'ebigere okundaba okuvaalo mwawulidde ntiisonze. Ebigere ne mubikoona mufune entebe nga mujja maago mu nsange. Sate ndi bwentyo atalina kkala ky'oba esikiriza nnyo nti nnungi. Abanga bamuno muleke mbabuulire nze
zizo mulengezi era ntuse na bino abanga bawano mutule bulungi abanga bawano mutule bulungi abanga bawano nsabye mutule bulungi Kibedi webale naye mutule bulungi Kibedi webale mutule bulungi nawe musoko webale naye mutule bulungi zizo mulengezi ntuse na bino ati mumanyi sigadde wakisho ze kadde wa bode waliwo ze bendawa abakadde wakisho nga bode y'ongomo lindo n'obalaba toseka mutabani bwe tufaananya kisho nga nkulaza omusajja yakadde wa bode nga munda mpewo ati mumanyi sibikako ebyo bye balinanga mbadde neerabidde kyokka okubuuza fudde n'ensonyi anti lugambo luno olutankubirwa ndabye n'enkoba muli mutya banywanyi mujebale gibakooya zindi eno ngiwatanya ye ne kagongo ono nsimbye wankoba sirigitangikakasa yentwasa abalabe nnyina yankumo musembere mbanyumiza ebinnalabye wajjinya mulyoke mumaja omusajja yakula bodi nga munda mpewo kakasa ebintu byennyumya kamale nenzinamu kubanga ze tebinyiga wabi ote banziramu awanga bagalo omwami gwe mbanyumiza abanya gasirikiddwa naye nno bami gava mushagwe gombolola nagoji naye akalonze sikoogera omwami gwe mbanyumiza yatuuka ng'afuna mukazi omukazi gwe yafuna ye muli bambi nga tamwagala anti olw'obunene ng'era bambi amuyita ddubu ng'ayina olulenzi lwe yali aganza ng'amukwanga lubuto ng'amba ono kijana we ate kibiraba ono kijana najja bifuna kyokka mwami nkwereka nkuyamba oli buli so sente oyinawo naye lwaki okerebera gwe omukazi atakwagala lwaki gwe omwesibako olinnyo n'obutwago lwakuba owalirira n'omwana siwuwo kyokka gwe omujjirira nze soola nganga kwagaba manyi gesiirye kale abange byatula nti banguze ebuguzi ekindi mu nkola awabawaabe nze nyina obukakafu ne balooya mbalina ekyawaabo kikakasa okumanya okumala obugo ddala gye balula wabimanya byaddirira saabimanya ebyenjalula gye balula y'omwana omuyita otyo oyo mbuulirako ku sekesebo nze ndabaga kitaawe ge yamutuuma agamuyita omwana okutambula n'olaba ebitege bwabigalika y'oli nti bya kitaawe oli mukula buli mwana okutambula n'olaba ebitege bwabigalika y'oli nti bya kitaawe oli mukula bodi akyali ku byaluli ng'okuswala nfe yeekuloba ssibo mutaka eriyo emmere lindo gy'ofeeko gy'okinyumize kankome wano kuba mpitiridde nenendere kankome wano kuba mpitiridde nenendere kansange aki yakulira beewange nina ennume kyokka mwami gwe ne kankuyamba oli bubi so sente oyinawo naye lwaki ogerebera oba talabanga mugamba Tattoo Collections tuliwo ku lw'endabika ennungi ogenda mu ofiisi olina mbaga oba owujjaddemu ewaka tulina ebiteeteeyi ebika byonna mu sayizi zonna office dresses, shift pants, party dresses ne casual ate mu abambazi b'empale oyagala blouse sikaati nammwe tetubeerabidde tulina blazers ensawo z'abakyala ebika byonna n'engatto Tattoo Collections
tulina ebyokwebikanga amasuuka, duvet covers, zitawel, throw-ons n'ebirala bingi. Ate mmwe abakyala tulina ebyokwewunda byammwe nga earrings. Oyagala kutereeza ku mubiri gwo? Tulina supplements ez'enjawulo nga collagens, fat burners ne multivitamins mu bika eby'enjawulo. Tusangibwa Ntinda ku kizimbe ekya Ntinda Shopping Center, room number A09, emabega wa Housing Finance Bank, okuliraana Zain Forex Bureau. Okumanya ebisingawo tukubireko ku 0773 72 51 oba 0702 89 44 10. Oyinza n'otusindikira email zai3@gmail.com oba genda ku mikutu gyaffe gya social media. Tattoo Collections. Find your style. Find your comfort. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade, ground floor, shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall, otambule ngadda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Amaz Closet, ffe tukyasinza okutuusaako ebyambalo eby'omulembe okuva China, omuli tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi. Tusangibwa ku Ham Shopping Grounds, Block D, mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite Total Business. Olaba Block D wetandikira, kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono lye lya Amaz Closet. Tutunda ekimu n'okusuubuza. Tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Amaz Closet, where fashion meets you. Be Easy Hotel and Bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka, ku lw'empeereza ennungi. Tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, eby'emizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago, Nakawuka Road. Yino Chikaya College School. Essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita. Ssomero lya Dene Boarding. Mix y'abawala n'abalenzi. Senior 1 paka senior 6. Balina library, science, kone computer labs byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities, kone section y'ebyemikono, omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self-contained. Kyewuunyisa ensimbi zaabwe ze zijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Chikaya Bulenga Mitiana Road. Okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 5 7. Chikaya College School. Education for development.